Talika je otandike kapi. Bishop David Kiganda gemanya gange wana tuyimiridde tuli nkumba Medical Center. Ikanisa sumbibwa abasumba beba tadde mukomera Edward Mukisa ne munne nga bavunana okulekanya amaloboozi mu kanisa agava mizindaalo. Ekitulese ku ground okwetegereza embeera eriyo neighborhood egamba ki emitawana giva ku ki bye twakazuulawo biraga nti mpalana ya ku neighborhood erimu ebyettaka bikina ebirala bwe bityo balina conflict kati ze zivuddeko ebigambo ebyo naye nno ate bwe kiba bwe kityo kitegeeza nti tuteekwa okugoberera ensonga eno kubanga amanya nti bwe kitandikira wano kigenda kubeera ewuwo kibeere ewa gundi ali era akaayi ali enakasongola n'ewalala n'olwekyo tulina okuggyayo omutwe n'okusitula eddoboozi ku nsonga eno abasumba bonna tubayise ku lunaku lw'okutaano ku makya essaawa bbiri okusala amagezi ku nsonga zino leka kirowooza nti kiri eno bwe kiva eno bwe mukiraga jjalira kaakati mwenna munajjukira nti mu nnaku ezo Kerode n'agolokoka okukola obubi ab'omu kkanisa n'akwata Yakobo n'amutemako omutwe bwe yalaba mbu Abayudaaya nga bakisiimi mbu ate olwo n'agolokoka n'akwata ne Peetero Kerode bw'akwata Yakobo n'amutemako omutwe bwe musirika ekiddako kukwata Peetero era nino muteeka mu kkomera n'ekyo kinosikizira kyakusirika nga kibadde ku musumba omu mujje ttemere wamu empenda tusalire wamu amagezi okusooka byonna abasumba bano bava batya mu kkomera ye ate ekkanisa yeewuwo yo ebeera etya protected tulina okutunulira ne mu nsonga ez'etteeka lino eryakolebwa gye tutwala ng'eriri copy and paste tteeka lyava mu America yo lijjaayo naye wane wappe terijjaayo tulina okutandika okulitunuulira bannaffe abaalikola balinyonyole bulungi ebitateekwa kubeeramu bive mu tteeka lino otherwise kijja kutuwa obuzibu bungi nnyo n'olwekyo abasumba bena tubaaniriza tukubaganya ebirowoozo ku nsonga eno ate n'okusala empenda nauli Kiganda gegange tugambye tumitinga Christianity Focus Center Mengo Kisenyi LC 1 Kiganda Zone ku lunaku olwokutaano essaawa bbiri ez'okumakya mukama abawe omukisa nga mujja.